Bwe bukeeredde ng'abeebyokwerinda b'enjawulo omuli amagye ne poliisi bazinzeeko dda ekifo ng'abasajja mukaaga bakwatiddwa nga n'abamu bakukunuddwa mu siringi y'ennyumba. Ekifo kyonna kyetooloddwa amagye ne poliisi okulaba nga tewaba awadduka. Wakati mu kaziringi tano kano waliwo akubiddwa essasi mu kigere era n'addusibwa mu ddwaliro okujjanjabibwa. Abakwatiddwa kuliko Sekiddu Hamidu, Kalyango Muhammadi, Katumba Abudu, Ali Arafati, Asimu Emmanuel ne Muyondi Amidu, ng'omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luko Wesigire bw'alambulula. Abantu abagambibwa okuba nti nno bakola bbomu enkolere ze tuyita IEDs. Poliisi yasobodde okutuukawo bunnambiro nga tuli ne bannaffe okuva mu bitongole ebirala ebikuumaddembe omuli UPDF, ettabi lya intelligence, muli CMI ne ISO. Nitusobola okuba nti nno tusalako ekifo kino. Abantu omuli Sekidde Hamidu, Kalyango Muhammadu, Katumba Abdul, Sari Arafat, Asimwe Emmanuel ne Muyondi Hamidu. Ono gwe mulabye afunye ekisago kubaddusiza mu ddwaliro. Bakwatiddwa. Ono ayongedde n'alambulula ku bisangiddwa mu kifo kino be babadde bakozesa bbomu zino. Tusobodde okukola n'okwekebejja ennyumba mwe babadde basula. Tuzudde ebintu omuli akadomola ka petro, ebibiriiti, kintu kye bayita blasting cap, dynamite ono ebeera kemiko ya bbomu. Ozaamu kumwe mugimanyi. Then waliwo kando wiki, buno obuguwa bwe batera okuteeka mu kando. Nga kwotadde ne detonator ey'amasannyalaze. Y'omwogezi wa UPDF ekibinja ekisooka Major Charles Kabona. Naye ng'abadde mu kifo kino naye alambuludde ku ngeri gye bagudde mu buufu bw'abantu bano. Wano w'asinzidde n'alabula bannayuganda babeere beegendereza ku butujjunga buno mu bantu be bawangaala nabo nga bakolaganira wamu n'ab'ebyokwerinda, ku bantu be batategeera n'eyisa yaabwe mu bitundu wabula n'abagumya nti ng'ebyokwerinda bwe biriwo ebinywevu okusobola okwanganga abamenyi b'amateeka. Buli omu kirungi abeere bulindaala ate abeere conscious, abeere vigilant. Singora omuntu nga tumutegeera waakiri tuusa information ku aba security oba ab'obuyinza. Kubanga olaba wano bano abantu bamaze wano ebbanga naye nga babeera mu nyumba ate babeera mu bantu naye abantu kati bakimanyi ngu bantu bakyamu. Kati basanze balina ebikola ezo bbomu zeezo ate bbomu zeezo zirina obusobozi bwa kutuusa bantu baffe okubatuusako bulabe. N'abakulembeze abalala nabo baliko bye balambuludde ku mbeera eno, kyokka ne balabula abaagala okubatabangulira emirembe nti bubakeeredde. Kikolwa kibi, mbeera mbi nti baganda baffe, abaana bato baffe, baganda baffe benyibigidde mu kikolwa eky'ebirowoozo ebikyamu, ebirowoozo ebikyafu. Bewunyisiza nnyo nti tubeera n'abantu naye nga tetumanyi ebiseera ebisinga. N'olwekyo nze kyenaayibadde ngamba naddala baffe abavubuka tuleme kukozesebwa nnyo ate kiki. Tumanyi nti nno tunyigirizibwa tukukola ki naye tuleme kubeera nga twenyigira mu mbeera nga zino. Kisa bulungi nga bw'oba omusanze sikasimayire nga bulungi nga tumusubira mu kizibu kyonna. Nga ziri tekibangawo bukyalo tukirabanga ku surprise ye. Ifane mukubwa ya fitina kati.